Kwate kuliko Rashid Kalyesubula, Sebugwa Hamza, Joseph Chiwu ne Walugembe Muhammad nga bano babadde batambulira mu motoka ekika kya Land Rover namba UAJ bina ana mukaga AS. Mu kiseera kino abakwate bakuumirwa ku kitebe kya poliisi e Bukomansimbi nga wabula bano okwatibwa kiddiridde abatuuze b'ekisiita mu ggombolola y'e Butenga okutemya ku b'ebyokwerinda nti waliwo akabinja k'abantu abagambibwa okuva mu yafeesi ya Ssaabaminisita Robinah Nabbanja abajjako ssente nga babasuubizza okubaweerera abaana mpaka ku yunivasite. Embeera eno yewaliriza ofiisi ya RDC mu kitundu kino okusitukiramu era gye biggweeredde nga abakulu bano abateeberezebwa okubeera abafere bakwatiddwa era basangiddwa lubona mu Kagogolo Town Council gye babadde bagenze okuwandiika abaana abalala mu matumbi budde. Abatuuze balumiriza abakulu bano okubafera nga buli mwana babadde bamuwandiikira emitwalo ebiri nga babasuubizza nga bagenda okubaweerera okutuuka nga bamaliriza emisomo gyabwe. Ng'oggyeko ekya ssente emitwalo ebiri gye babadde bajja ku buli muyizi awandiikibwa, kyokka n'abazadde babadde bajjibwako ssente endala nga babasuubizza okubawandiika mu kibiina ekigenda okubawanga akasiimo k'emitwalo na buli mwezi nabo kwe kubeekengera wadde nga babadde bamaze okubanyagulula. Bano bawanjagidde Ssaabaminisita Robinah Nabbanja aveeyo abayambe ku bafere abeerimbika mu linnya lye. Naffe ne tukunga ku bantu tugamba yitufunye ekitongole na Nabbanja ayambye. Ne batusaba zi receipt kwa tubadde tusasulira zikakasa nti abaana bali mu ssomero nga baagala okuva ku P1 mpaka kusini ya mukaaga. Nti ekintu Nabbanja yakirimu kivudde mu woofiisi ye yabasindise bajje batuyambe. Naye we nvazze twagenze okulaba nga emmotoka teriiko ya kitongole. Tugamba naye maama Nabba tayinza kusindika abantu nga emmotoka si ya kitongole. Baatuyitwa ku ssaawa 4 ez'emisana naye baatuuka ku sitesoni we twabadde ku ssaawa 11. Baatandise okutukolako ku ssaawa 2 ez'ekiro nga tebaagala babuuza bibuuzo. Tulabe ekintu kino ddala tebakola kituufu. Tewali wagenda wadde nanga muntu. Naffe bwe twawulidde Nabbanja nga ate tuwulidde akoze ebintu bingi ne tulowooza nti kituufu. Era ne twewola yabadde talina n'agwe walungi n'ewabi aleme kusubwa mu kiso ogwo. Ne tuwaayo buli omu ku buli mwana emitwalo ebiri ebiri. Bw'oba n'abaana bataano oba emitwalo 10 banfeza emitwalo 4. Akasente nadde nnyina wakange katono ne nsabirako basuubula emwanyi. Nibanyamba nange nfune ku mukisa ogwo mpeerera abazzukulu. Tebagaa nti waliwo n'ekibiina ekirala kya family support nti nakyo weweewandiisa bakuwa 40,000 buli mwezi. Okutandika n'ogwokubiri naba nga bakusasula 40,000. Amyuka omubaka wa pulezidenti ya Bukomansimbi Fred Kalema akakasizza okukwatibwa kw'abantu bano era n'abeerako byalambulula. Yekawungeezi era ne tutandika okubafollowinga tulabe byebakozesa nga twamaze dda basalako okutuuka ssaawa 5 nga bakyali mu bantu baffe bababba. Kakati abantu baffe tubasaba mwongere okutuwa amawulire buli muntu yenna gw'olabye ne wakugamba nti ava mu ofiisi ya IGP ffe ofiisi nzigule tutegeeze nga tannabakuba tewali kiwaakoze naye tutegeere oba bituufu. Joseph Luwaga akiikirira Kagogolo Town Council ku disitulikiti ya Bukomansimbi asabe ab'ebyokwerinda okwongera okunoonyereza ku kabinja k'abafere bano kubanga kalabika kanene. Mbawadde wiiki emu ng'abantu bano abafuuse linki eyaleese muno ababbi nabo bakwatiddwa kubanga tetugenda kudiiringa n'ababbi ng'ate ababazigira n'ababaleeta mu Bukomansimbi bo tubalese bayinaayina. Wabula abafere bano beegaanye ebibogerwako nti bakolagana ne yafeesi ya Ssaabaminisita. Twali kigambye kigambo kyonna ekikwatagana ne Prime Minister's Office fenga kilasiki